So baganda bange bali bubi, n'abamu state president yagamba bafune ekimu kya kubiri kwezo, kimu kya kubiri kwezo bakama baffe abasookerwako ze bafuna, tetuzifunanga. Tumaze ebbanga, kubanga ffe twasoma, tuli basawo, nga tukozesa engeri ennungi ez'okuwandika ababaluwa, ez'okuba amasimu, naye tulemereddwa. Tutuuse we tugamba nti nno tetugenda kufiira mu malwaliro, tetugenda kulwana n'abalwadde batuwe emmere yaabwe gye baleese mu malwaliro, oba tetugenda kukkiriza munnaffe omu atandike okusaba abalwadde nti no mpayo 10,000 ndike nkukoleko. Wano mu Uganda mukimanyi nti nno omusaala gusasulibwa at the end of the month, naye ate tumaze ennaku 67. Ani omuntu asobola okubeerawo? N'abakama baffe abali mu office tebasobola kubeerawo just nnaku 30 nga tebafunye musaala. Kati baagala ffe tukole tutya? Kati nga nze pulezidenti waabwe, ŋŋamba twagala mutuyambe. Tembabuuza lwaki tebasasudde, mbagambe batusasula akasente kaffe, basasule abaana sente zaabwe, baddeyo mu malwaliro bakole. Era tusaba pulezidenti waffe wa Uganda, Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni, gwe nanyini maanyi mu Uganda, ffe abazzukulu tuli banafu. Entano oye! 2.7 oye! 2.2 oye! 2.7 oye! Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.